Kubantu ababiri kumukulu Kyobe kwotadde n'omukulu Kimera osuubidde ani agenda okubanga alumizibwa ekisusse omukulu Kimera agenda kubanga alumizibwa oba mwana mulenzi Kyobe yagenda okubanga alumizibwa nzenno ngenda kugamba nti omukulu Kimera yengo omuntu bino ebintu yabimanyira era heartbreak kusaidie temuluma wadde n'akatono naye ate omukulu Kyobe yagenda okubanga alumizibwa olw'ensonga abadde ayagala nnyo mukazi we Hafi era nga bakoze ebintu bingi omuwala najja n'amwetega n'asuula buli kyonna ky'oyagala naye ng'agamba nze ku Hafi wange ngenda kumulinda obaddi nja kubeerawo nga nnize omwagalwa wange naye ku Kimera era ajja kugamba Hafi nti kwatamu buli ky'owulira kyonna ky'oyagala okwate ekkubo ove mu maka gange kubanga ebyo ye nga ye ng'omuntu teyabimanyiira naye ate bambi omukulu Kyobe ngenda kugamba nti kusaidiye ate bigenda kubeera biwoobe kubanga abadde ayagala nnyo omukyalo ono era buli kyonna ky'abadde ng'akola Hafi wange kaakati nno mu bino tufunamu ki ekyokuyiga akadda nnyuma kaba kabi akadda nnyuma kassa era nze nabagamba nina vidiyo yange gye nakola ne mbagamba nti kiba kibi nnyo omuntu okudda gye wava kubanga oba olituuka ddi mu maaso kubanga singa Kimera teyadda mabega ngenda kugamba nti bino byonna tebyandibaddewo naye olw'okuba kali ka feeling kaali kamusigaddemu aka Hafi n'atajjukira na biki omwana ow'obuwala ono bye yamukola naye n'agamba olw'omukwano omungi gwe nnina Hafi kambeere nga nkola ki kambeere nga mmuddiramu katubeere nga tugenda mu maaso naye n'atasooka kukolako ku research kumanya omukazi gwe ngenda okuwasa abadde mukaani omukazi gwe ngenda okuwasa ashuwa simufumba kubanga njagala nkubuulire nti ku Hafi sigino zaali nnyingi eziragira ddala omukyalo ono nti mufumbo kubanga Kimera ne we yakubanga essimu nga Hafi tagikwata unless nga Hafi yakubidde Kimera awonga essimu ejja kukwatibwa ebyo byonna Kimera teyasooka kubanga abitunuulira olw'ensonga omukwano gwali gumuzibye amaaso so wano we nkugambira muganda wange ali eyo akadda nnyuma kabeera kabi akadda nnyuma kassa n'okussa wabeerawo n'omuntu asobola okukomawo mu bulamu bwo naye ng'ekimukomezaawo azze kukola revenge abantu bangi abajja mu bulamu bwaffe nga twabakosa n'agamba omuwala oyo yankyawa okay kanziremu musuule mu mukwano ogw'ekimmemmete mmale mukube heartbreak aliginyumizaako ne bazzukulu be naye nga yakomawo mu bulamu obwo nga takwagala oba nga yakomawo kubanga akubba ng'agamba nina okubanga mwesasuliza ebintu byonna bye yankola so nno gwali eyo ate ayagala okukuba akadda nnyuma muganda wange ojja kufunirayo obuzibu kati nga w'olaba omukulu Kimera yakuba akadda nnyuma n'atamanya nti akadda nnyuma kaali mu kkuba ka mukazi mufumbo ate ng'alina n'omwami ate ng'omwami oyo mukwano gwe ebyo byonna teyabimanya so nno ne w'obanga oli mu mukwano omungi ebintu ebimu tukolengako okwo ku research omukazi omukubidde essimu omukyala bw'abanga akugamba abeera wa ssengaawe lwaki buli w'okuba essimu tagipiikinga lwaki iye wayagalidde waaba ayina okuba nga akufunira banange waliwo ebintu by'oba oyina okuba ng'olaba nga mu butuufu bikulagirawo kubanga njagala nkubuulire ng'omuntu mwakeeraba ne munno ng'omukyala oyo si mufumbo ngenda kugamba nti musobola n'okusula nga mwogera ne musula nga mwogera nga tewaliwo kyonna kibakuba ku mukono naye ggwe omukyala w'ayagalidde w'abanga bw'akukubirira era ggwe n'oteesikaamu naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ew'omukulu Kyobe nga wenna bagambye nti Kyobe agenda kulumizibwa Kyobe agenda kutuka omutima era nga be bano abasajja b'osanga ng'agamba nti tonnyumiza kisiraani kya mukazi tonnyumiza abakazi temumanyi kiki kye baagala bano abakazi b'olaba be batwonoonedde abasajja gwe n'otuuka ku musajja nga baamumenyaamenyadde omutima n'otuuka ku musajja nga takyayagala kumanya ng'eyamusookako yamukola ebintu n'alowooza nti buli mukyala yenna bw'ati kubanga njagala nkubuulire nti Kyobe okusinziira enjagala gy'abadde ayagalamu Hafi ngenda kugamba nti sisuubira kumulaba nga azzeemu okugwa mu mukwano n'ayagala omuntu yenna nga bw'abadde ayagala Hafi kubanga ayinza okugamba omukazi ono kikye ssaamukolera bizinensi nagimukolera buli kye yansabanga nakimuwanga maama wange n'abeera nga tamwagala
Naye nze nembeerawo ku sayidi ye ne sigamba nti ngenda kuba nga ndeka mukyala wange oyo omusajja oba ono omusanga wa bintu bingi ebigenda okuba nga biruma kyobe. Oli nno Kimera ye abatajja kuba nga alumizibwa kubanga ye yabimanyiira si gwe gusoose si gwe gwokubiri kaakati munnange kati ate ku ono ye ku musajja watu kyobe kigenda kuba nga kimuluma kubanga obulamu bwe bwonna bubadde butambulira ku ye. Gwe kiva ku musajja maama wo n'abeera ng'amuvuma maama wo n'aba nga tamwagala naye omusajja oyo n'agamba ku mukyala wange kwe ngenda okuba nga afiira kubanga omusajja omulala aba agamba ye owange lwaki seesonyiwa mukazi ndaba ne maama wange takola kye tamwagala naye mukazi wa musajja wattu n'abeerawo omukazi n'asaba kino omukazi n'akola kiri ng'omusajja waali mu butuufu oyo omusajja aba akyasangika aba tasangika naye nga welcome to Trending TV Series Yugi. Webale kulaba webale subscribing. If you haven't subscribed mgana wange osuba bingi subscribing teka kakade anti buli wenteeka yo video guwa moku wabo abasoko kufuna notification elanga baka ise customer care kasangi waku Trust FM's wanotubela ku reviews and reactions babili ya Shamira ugambo chanya mwama Arisi Jami Patience Damamu Nachisi Asiana Mialo Sara Namuju Asmate Amate from Saudi Sharon ya Saudi Arabia Benson Kamoga na Longo Nakamia Aisha Mbabazi Praise ugambo chanya Provia Mbabazi Harima Kuota Dena Yevale Ferry Trending Hijabwe Cairo ogambo te Haula Rosemary at Hairi namuli Rose watiba maokota ndibo ogeza Lydia Chimuli Jocelyn Pretty Waregan Yeruero ogambo te Aboli Magie Chegegwa ogambo te Zulaika from Iraq Gota do mwana wovwala Babirie Gloria ogambo te Nabagala Aziza Salinge Jaria ogambo te mkwano kasubire nti oli bulungi Beke Dubai ogambo te Shifa kota Dedana Josephine Buju Buju nene na Ngobi Fedelesi indibo geza Lydia Florence na Manja na yebale mudondo Lydia Madina Shamimo Kagoya Sara Sara ogambo te Darling kasubire nti Oli bulungi era nga mugamba mutya abaana b'omu diaspora abaana ba Uganda ab'e Saudi Dubai Qatar Bahrain mugamba mutya kansubire nti muli bulungi era nga omukama abankumi data mwebale kubanga mukola naye nga eyo tuvuddeyo tuze ku saidi ya Hafi kwota Dennis Sengawe wobeera nga yegwe ng'oli mu situation ya Hafi essaawa eno Hafi atulaga nti ayagala kimera naye ate okusinziira byayogera alaga nti nekyoba akolaki amwagala nze nnongo omuntu ngenda kugamba nti omukyalo ono ayinza n'okubanga kimera tamwagala ku mutima naye ng'ekimwagaza kimera lwansonga ali bulungi ayina ssente nnyingi ezisingako ku mwami we omanyi awali abakyala nga bo bali after money nga tebali ebyo ku bya mikwano nga tebali kulaavu era nze wano okusinziira sengaye wabadde amugamba nti londako omu ku basajja bonna n'agamba nti abasajja bange mbaagala ate n'amala n'agamba nti ate mpulira kimera gwe nsinga okwagala ono omwana ow'obuwala ky'ayagala nga ye ng'omuntu takimanyi kubanga kimera sigamba nti amwagala mu mutima nedda amwagalako lwa ssente ayina byamwagalako era ssente ne zibanga eziyugamu oba ezivaawo ngenda kugamba nti Hafi aba yakutedde kkubo n'addayo ew'omukulu kyobe naye ng'omwana ow'obuwala lwaki oba weweebuula okutuuka ku linessa lwaki oba weemalamu kubanga njagala nkubuulire nti Hafi yandibadde at least oba addayo ewa kyobe kubanga ewa kimera tagenda kubanga abeerayo bintu bingi ekisookera ddala omusajja agenda kugamba oli mukazi wa mukwano gwange ekyo kye kisookera ddala ekyokubiri ne we twagenda okukyala wantwala wa kkojjaawo nonnimba nti abo bantu bo n'ontwala wa kkojja ebyo byonna zigenda kubeera question mark nze mbabuulira era Hafi yandibadde yeekuŋŋaanya n'alondamu obwangu kubanga eno ali after money n'akwata ekkubo n'addayo ewa kyobe kye sisuubira nti akyayinayo naye ekifo kubanga njagala nkubuulire nti teri musajja asobola kuwulira nti wafumbirwa walala ate nga wamugamba ogenze kkola n'asigala naawe ekyo tebakikulimba kitegeeza nti omusajja oyo aba ayina okukwesonyiwa omusajja oyo aba akulaba ng'oli malaaya bannange newankubadde omusajja oyo aba akwagala naye agamba
awalunji tewa wamwe kamberenga nkwesonyiwa kubanga omuntu eyewavaamu nagamba nti kandeke mukyala wange agenda akole ate nga yali yakukolera business eri wafe kumpi okusukka 50 million oyo omusajja oba oyina okubanga omuwa respect kati nakimanya nti wafumbirwa osuubidde aba akyasobola okubanga akusembeza ngenda bagamba nti hafi kwotadde ne senga mberenge senior bagenda ku endinga apu nga bali mati nga tebalina we bali ngewakyobe tebakyaddayo nga newakimera kennyini tewakyadda kubanga njagala nkubuulira abasajja ababiri abo bagenda tuula wansi oli abuuze oyagala ono mu butofu ng'oli tasobola kusigala naye omuntu waakulimbidde awo n'ekimera gyeyo bino senga bye yagamba nti omukyala bye yamugamba nti ŋŋenda kukoleranga ebweru ajjukire we biba byakugenda bweru kakati aba agenze kufumba w'oli omusajja ŋŋenda bagamba nti ebintu ebya hafi bibi wadde n'akatono era nze ŋŋenda kugamba yandibadde agoberera amagezi ga mberenge kubanga eno baliyo ku missioni n'akwata mu kyakwata kubanga ekituufu kiri nti mberenge senior tayina kyagenda kubanga atereeza ekyo tebakikulimba era nga tayina musajja n'omu gw'agenda kubanga asigaza unless ng'oyo omusajja baali baamuloga bulozi naye ng'omusajja tebaamuloga tasobola kusigala na mukazi afumba mu mali abiri ekyo tebakikulimba kitegeeza oba toyinaawo mukazi ekyoba oyina kisassalala so kati bandibadde beekuŋŋaanya ne bakwatamu obwabwe ng'obudde bukyali baleme kuswala munnayuganda nkwanjulira trust events nga bano nno be bakafulumu kutegeka emikolo egya buli ngeri olina amaga kivulu corporate event graduation parties mweleso oba omukolo gwonna gubakwase bagufuula ogw'ebyamagero bagufuula ogw'ekijjukizo trust events batimba omukolo ne bagwambaza oyagala boogezi ba ku mikolo video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe balina obutebe emmeeza ebimuli ebya class na byonna byeweetaaze ku mukolo gwo okugufuula ogw'enjawulo ogw'omuwendo mu bwangu ate mu bwesimbu trust events basangibwa Kyanja ku ssimu 0744-21-36-45 kale ennongo oyagala omukolo gwo gwakayakane kwatagana ne trust events anti be beesigwa